Otuvudao, nze wasomani lumuje baliko mugamba ki, obulamu buli butya. Basajja mibule, olunaku lwa leero. Penge penge yamutumye erinnya mbu basajja mini konze bannange. Penge penge otuberedde ki. Aha, wamwadde erinnya, basajja miki, basajja migundi. Penge penge nyali yamutumye. Kale, basajja mifulo ono, officially, and officially, tebikyaliko kwogera nti ate kino, ate kiri, basajja mifule alangiridde nti ye yavudde mu people power era yegasse ku President Yoweri Kaguta Museveni so si mu NRM. Basajja mifule press conference yabadde ategese ebitundu by'entinda ebaddeko omukulu Bala Mbalugahare ono ng'akolanga bulooka wa agambye okubanga nti yakolanga bulooka owa si yakolanga ono bulooka wa NRM ya fishing abantu n'abayingiza mu kibiina kya NRM. Oba okitegeera ono bakoze press conference officially okwanveringa abasajja mifule nga bafuse muna NRM, not muna NRM, nga kibuza abuza. Naye nga bafuse omwagizi wa President Museveni. Basajja mifule ayogedde ebigambo bingi nnyo, omuli okugamba nti ye y'omu ku baasooka mu struggle eno. Basajja mifule atugambye nti struggle eno bo baagitandika bakyali Kaboozi, abajjukira basajja mifule Kaboozi, program y'okumakyawo. Ntuza kati Michael Kisenyi yagikola, basajja mifule yagitulangamu, n'atubulira byakulya mu program eyo, omuli okulwanyisa Museveni ennyo ng'amutabukira. Yomu kukubata sakatalike wa kiseka nga kano umu katuwala. Yomu kubagunja ukuruanyisa bino bimula bakate vya UPDF kubanga ili kunyanja. Yomu kubata niko utalo ngengegezi kwa munyanja. Na ateka utalo wa amanyo kubatulinga na bariba chononye. Yomu kubaya amba abasubuzi beni na kasero. Basajja mifule yewa nina agama ti yomu kubata andikao emisomo njomu na mchisa nga peosa nye midala. Basajja mifule agama tolu urokubati ya kono kutanga nyo government ebise lebyo biyemu kubiyangu bia Kaboozi FM. Bwatyo nasalawo ekintu kinatoka kukikubayika mpola mpola n'akikubirako ne ku CBS awo n'abalanga baza kikolokota. Agamba naye ekimu ku byambuje mpipo pa byebiriwa bye bino wammanga. Agamba nti lwe bamukwata juzi abasajja bamukwata okuli bakano akandi ho bannamaje bakuno bamuhozi CDF n'abalala. Agamba abasajja bamuteeka wali ekireka n'atunula ebidiyo lilo oluvannyuma lw'okubanga mujukwe kwa byayisaamu ebyali byokusa ku sectarianism era agamba nti baali bamuguddeko emisango gya sectarianism. Sectarianism kyekusa ku bintu nga okusosolagana mawanga okusa ku yatugambye agamba nti bannamagye baali bagenda muvunaana okubeera nti yakola settlements ezimu kuzalisa samaza era ezimu kuzalisa ekyokuleeta ebizibu ng'ebyali wane waffe ku neighborhood erya Rwanda. Naye agamba basajja baamutuuza kate bamulyemu omuntu naye oluvannyuma ne bamusomesa ekyokkola. Ne bamusonyiwa sika kasa nti bamusonyiwa busonyiwa kakasa ategeddwa okuba nga yavaayo nga bamuwadde amateeka n'obukwakulizo. Basajja mifule okufa olwo teyaddamu kubeera kye kimu. Naye basajja mifule mbigaa byagambye nti abantu nga Zaake bye yali alwanirira abantu nga People Power tewali n'omu yajja kumukyalira. Yeewuunya nnyo okulaba nti eyamugulira emmere yali Munyarwanda n'eyamuleetera kokulya n'okujja okumuyambako okumweyimirira yali mukwano gwe Frank Gashumba n'agamba nti bano abantu tebajja kusoboka. Kamba vemu ngene nkole byake agama tebwa akomawo ekyasi ngoma la amanyi mvoje okumwaniza nokumwero kamenga jiali ali kwe kuvumibwa okwa amanyi nnyo kwa mutekebwako abannafi abo aba People Power abatunga penge abatunga lumbuye n'abalala bangi nnyo abamutusako obulabe bwacho nanyiga n'agamba nti nze basajja mivule nnyo tebaso abinkola kambe sonywe official bwacho n'agamba nti avudde mu People Power era n'agamba nti tebaayo omuntu n'omu alowooza ku ky'okuvootinga People Power yadde Bob Wine mu kulonda okujja era n'asaba President Museveni mu lwatu n'asaba Bala mu lwatu ng'ensi yonna ewulira nti asaba Bala mu amutwale wa President Museveni openly era agamba nti agenda kusaba ku meeting ya President Museveni mu nkubo ayagala mu meeting openly nga media weri bamuwe motoka ez'enkoni alabe musango kigwana abazizo ofuna emotoka eyagisabidde mu lugezigezi. Nayagala pick up egina enamuyambako okugenda ng'asomesa abantu okulima n'okwejja mu bwavu. Yoyo mukulu basajja mivule agambye nti si mwavu si munaku ng'emba ndi mumanyira n'atulya mu ku byobugagga bye. Ebyobugagga basajja mivule byatugambye alina essaati 324 basajja mivule asobola okwambala omwaka mulamba nga tazze mu ssaati alina essuuti 10 kitegeeza emyezi 3 nga tazze mu kutuusa tazze mu ssuuti gy'abaddemu naye nga topeya 6-8 kiregeza solo kwambala emyezi 2 nga tazze mu ngato gy'akoze ki gy'ayamba naye mukulu basajja mivule n'agamba era taddewo enteeza 2 People Power bwe wangula akalulu kano ajjazi bamuzirya nze bwasoma Emmanuel.